Ate mwatu nga Kyagulanyi Robert Ssentamu yeyongedde okunyiga ennyindo ya Jeno Yoweri Tibabura Museveni. Ate bavuddeyo ne batandika ogamba nti omukulu Bobi Wine asupporting aba terrorists mu ggwanga erya Uganda. Ku PROJOURN Media ate mba nyingiddewo kubanga ate nkuwa updates ezigenda maaso mu ggwanga erya Uganda. Nagamba video soko ojilikinge ate mwatu ojiwulirize mpaka lwegwako olutwe yongereyo o commentinge endowooza yo nsonga ziba za mawulire naye batuwagira abaana bali Dubai, Qatar, Jordan, Saudi Arabia, Bahrain, abaana bali mu Oman mwebale kubanga kumukutu kwemuli. Nagamba ate nabadde nkuwako ka update yao ne nkugamba nti essaawa zino ogenda mu UAE oinoba ne sente kwa akaunti yo milioni 5 mu mitwalo nga 3 ekyombeo nga mukimanyi n'okubanga muina certificate of good conduct okusinziira ku mateeka agafulumiza abakulu abatwala UAE naddala ebibuga byabwe omuli Dubai, Abu Dhabi. So mumbere eyo mugezeeko okubanga ekyo mukiteeka mu mutwe ne mu nkola. Bagalagezaako ku eliminating baana ba naddala Uganda n'abaki n'aba Nigeria abagenda side eyo. So mumbere eyo just mbadde nkuyisaayo buyisa story najibawa naye nga essaawa eno kyaddaaki omukulu amanyiddwa nga Bobi Wine Kyagulanyi ye omukulu alumye ejjiiko yeeyongedde okubanga anyiga ennyindo ya Tibuhabura. Essaawa yonna mwatu etandise okuvaamu omusaayi naye ebyo nga bigenda maaso ate kyaddaaki abaamagye nga batwalibwa omukulu amanyiddwa nga Felix Kulaije ate mwatu bavuddeyo ne batandika okugamba nti okusinziira ku remarks oba ebigambo Bobi Wine bye yayogera naddala saidi wali kuduwa eyomukulu Segirinya Muhammad bwe yali agenze wali etula na ku ntono nnyo emabega. Bobi Wine ono kigambibwa kuba nti mukwogera ku Jamil mukulu nga political prison oba muyite patriot abakulu abamagye bavuddeyo ne bamusongamu enwe ne bagamba omusajja eyata abantu abayitirivu abaana eyata abantu omwali n'okuteeka bomu ku zibbaasi ate ye Kyagulanyi wavaayo n'atandika okumuwana kiba kibeewuunyisa. Ebintu binono mwatu omukulu amanyiddwa nga Felix Kulaije yabyogedde n'agamba nti kirabika omukulu oyo asupporting ba terrorist mu ggwanga erya Uganda omukulu Bobi Wine. Nenga ate mwatu ekireeta bino byonna ye pressure omukulu ono gy'abongeddeko olw'okuba nti aganye okuzikiza omukulu Bobi Wine buli lukya ayogera bisongovu byereere naye nga ffe twewaayo kubanga tukuwa updates ezigenda maaso mu ggwanga ya Uganda likinga commentinga era subscribinga.